Kalabeka. Sekikubbo oyo golabo noyo golabo wakasimu oyo yajja n'amajambiya wano tunuza mwoyo yajja n'amajambiya wano nga yaga tutemate oyo yakubira abaladisi buli kadde oyo golabo akutte simu aladisi ajatindisaba yakuba ku poliisi esimu ne balagira oyo ateebwe naye ng'ateebwa ku ki ebintu byaffe byonna abisaanyizaawo ffe tugenda kulya ki Haruna ogenda tuliisa wano wonna yali mmere yange kati ffe tugenda kulya ki tetuli mu nsi tuli ludda waffe sirabangayo okuva ne batusaayira mmere yali atuyambye tugenze mu ofiisi zonna teri atuyamba tugenda kukola ki tweyambule tubenga abatali mu nsi tukole ki nze mbadde mukazi nga nnima nenfuna kyendiisa abaana bange saawano tetuyina tukole kifa mukama tetuli mu nsi kikifa kye tuba tukola omwami oyo Haruna atufuukidde ekizibu Haruna ava ku kibanja kyaffe tubadde kuno emyaka aga twajja kunonga bibiranga nsiko tubadde kuno ebbanga lyo kakati ssebo eno yali nnimiro kati nga bano bagamba mbu wano waliwo amalaalo naye ssebo ffe twajja kuno 2:5 twasanga wano wali fulaati era wabadde ennimiro kati we bajja nga batemawo emmere yaliwo waliwo emimwanyi waliwo emifene nga bagitema nga batandika kuzimba era ssebo kino bagamba muno bazimba amalaalo gaabwe naye ffe wano tetumanyiiwo bafu tetumanyiiwo mufu era kwe kuzimba kino naye buli akirabako agamba eno mwazimba biiki mwazimba kino era batubuuza amalaalo bagazimba bwe bati essebo kino bwe kityo bwe kiri naye era kino kizimbawo kyeyamaniwe gombolola yennyini yaleeta n'abasirikale okuva ekyetume ku poliisi ne bakizimbawo kyeyamaniwe gombolola ye Nakisunga ye yakulemberamu okuzimba kino ekintu era olwazimba kino ekintu we batandikira baali bakakizimba
ne batandika okusaawa ebitooke. Ndi omutuuze wa wano Namuyenjje naye embeera eri wano mbi nnyo tunyigiriziddwa ekisusse. Nze nange nze omu abadde apangisa ku kibanja kino nga nkolerako emirimu gyange n'emmere yange yonna baagisawa ne bagimalawo nga batugamba nti ffe tetulinawo bwannannyini wano. Omukyala nannyini ttaka yampangisa amaze ku kibanja kino emyaka 18 gigenda mu 2 era yabadde ampangisa obudde bwonna nga nze nkolera wano emirimu gyange naye baatulaga nti nno ffe tetulinawo wano bwannannyini. Emmere yaffe yonna ne bagitwala, ebijanjalo ne babitwala, amayuni gange ne bagatwala. Kasoli waffe yali aweeka ina ne bamusaawa. Buli kimu kyonna tebatulekera kantu konna. Wagenda ku poliisi? Twagenda ku poliisi ne tuteekayo omusango. Poliisi bwe tutuukayo batuziimula buziimuzi. Ne twevaamu ne tukwata omwami eyatusaalira emmere yaffe. Bwe twamutuusa ku poliisi, poliisi yagamba mmanya RDC, abapoliisi baatugamba RDC agambye mu mutemangu. Era ku olwo teyasulayo ne tukomawo naye. Nga bangobye school fees nagera tukaane no mama nangati notogera kudda mu kusoma ng'emmere gyabadde nga ajja mugundi ki school fees wanga mpeerere nga nayo nabagisa era nze ssaawa zino ndi musimi yafa naye nze ebyokusoma byonna biviirako ddala. Nze amazima gali nti ne ssaawa zino sikyasoma kuba emmere mama gye yalinga atema n'atunda sikyakola ki era nze ebyokusoma byo nabiviirako ddala sikyasoma kuba ebiseera byeri mama yalinga atema ettooke oba n'akola ekinagira ebyanjalo n'abitwala n'abitunda naye ssaawa zino eno byo ebyokusoma nabiviirako ddala era yo kirasi gye nakoma musiniyafu. Teka kyakuba masimu bajja nga batandika okusenda ne bankwata ne bansiba emigwa ne bansibirako ogwo omuti ne bagamba omwana omukulu teri kyogenda kukola nengezaako nenwana abavubuka makulu ababa basatu ne bankumira ali nejjambiya nga nze nabansibye emiguwa nga bampambye ne baŋŋamba kati tulabe omulala agenda otukwatako. Oyo gwolaba ejjambiya eyo gyolaba akutte ejjambiya nga omulaba agikutte alina wagikwekedde n'agamba abavubuka basatu mbeere ku oyo ne bakwata emmere yonna nga ebagikwata ebagitwale Namuyenjje mu tawuni. Ono gwolaba oyo ddala oyo yennyini oyo n'alagira banna abalala 2 ono yennyini ono be bakuwamba ono bampambirawo ku muti ne bansiba amajambiya bakeera wano bakwata ejjambiya ezitemagana wuno ne omulaba dduka kubuza mawulire ne bankwata ne baŋŋamba tugezeeko n'okulaba mu Namuyenjje ekiro. Batiisatiisa ne baŋŋamba tukulaba mu tawuni ekiro gwe era gwolaba wano nze ntambulira mu kutya saawa emu mba ndi mu nju. Ate bambi omuntu abantu bonna tebeyisa omuntu n'omusaayira emmere yali wano kati yakola ate abaana balisa eki mumuyambe yenna asobola okumuyamba mumuyambe. Mu kaseera kano Chairman LC2 Namuyenjje Parish ebigenda mu maaso ku ttaka lino byonna mbiyimirizza. Njagala buli muntu afune obwenkanya saagala ludda lunanyigiriza lunnaalwo. Musooke mwesonyiwaawo okutuusa nga tutuuse ku kukkaanya okulungi. Kikyobeera naye anti kati bwe mmala okuba nayo ndiveeko ŋŋende oba ndirandibwe anti teri ajja titagenda kulinnyawo naawe saagala olinnyewo mu mutima omulungi. Twagala okutuusa minisita n'abakooba atugambye wiiki ejja agenda kufissa akadde agenda kujja ayimirire ku ttaka eryo. Oba DPC yalya ssente oba RDC yalya ssente oba chairman kye yalya ssente. Twagala ekintu kimu fairness. Ono omukazi Namwandu enkya nja kufa owanga afuuke Namwandu bali bajja kufuuka bannamwandu mu Uganda bwe tutakole fairness. Sebo tobako kyokola paka n'abakooba nga zze. Omukyalo Yekise yatubuulidde tugamba affe kyetumanye ekyo atugwanguli n'omwami oyo so yaffe tetugende tubaga katukomewo enkya tumajiza omushi nembuuza kuno ku mwami kubanga nti yenna nyisomero eyo yabadde mu mmotoka era nemusiba nemusibwa nze era nze mbadde sikeddewo nekwayita wange nga yali mu mashini yakola ki yakola twalwali tusende awo tujjewo eyo ettaka tuyiwewa twali tetujjawo bbowa
tetujjawo toyi eyo tetujjawo na kiyungu kiri ti ab'essomero tebannasasula waste omwana tekankubwa nkubi nemugaba abantu abagaa nti bafamire bwe bali ffe katujje twogere nabo bafamire ab'essomero basasudde babawadde ssente bali babawadde ssente awali toyi bamuwaddewo ssente banga bwe bali awo ffe kasa twogera nabo bava mashini yayo eryawo tetubimanyi eryawo ffe tukola kitatu kyobalayo omwana ye yadduse nakola ki agenda avuga mashini era nninnya erubaluba kuva mu ttawuni Hello. Nze Senoga Haruna. Ndi ne bannamawulire bano olw'ensonga ezoogerwako nti ku kittaka lya Namwandu Nabossa eriri Namuyenjje nti ffe okutwala tractor okulima twamenya amateeka tetwamenya amateeka tulina entegeragana yava mabega nga tukkiriziganyizza n'abafamire ya Kalagala ne Namwandu era n'ekiwandiiko bwekiri nga tugabanye era oluvannyuma lw'okumala okugabana batulagira tuleete ebyapa ng'afunye eka 2 n'ekitundu ekazi 2 n'ekitundu ekazi 6 ne disimolo 23 ne tukkiriziganya era ye yennyini tutwatuka mu ofisi ya RDC nga tutuse okugabana n'amutuma abantu era n'atuwa olunaku tuddeyo abafamire olunaku olwo yamutuma abafamire ne tulutuukiza ne tuddayo ffenna ng'aleesa abantu ne tukola ekiwandiiko kye twakola ekigabana nga nanye ettaka Nabossa agabana naye era ekiwandiiko Haji omu nannyini ssomero eryo eririraanye awo yakiwandiika ne tugabana era ne batulagira otuwa emyezi 3 ng'ebyapa biwedde tubireese ewa RDC era twamala obikola lwamala okukola okusaleka ebyapa byaffe ne tubireeta ewa RDC tugenda okuddayo ku ground ng'omukyalo oyo obuyinja bwaffe yabugjamu obutugabanya ffe naye n'ebijja byaffe ebiriko nga byonna yabiseeteeza nga yasimbako mmere ne tuddayo ne twekubira endulu ya RDC n'atusindika ku poliisi lwe yatusindika ku poliisi bagenda bakwata omukyalo oyo ne bamuyita n'agaana okutuusa bwe twagenda ewa Sekikubbo na kyabwe gombolola najja ku ground n'atutabaganya n'omukyala n'atugamba bannaye buli muntu akozesa ekifo kigwe wagabana mwagabana kati siraba kijja ekikulu kye Senoga ono baba yakula ebijja yabyonoona mulongoosa ebijja byamu tusibako sengenge ku kifo kyaffe omala okusibako sengenge ku kifo kyaffe RDC ntudde RDC n'atukolera ebbaluwa etulagira okozesa ekifo kyaffe ffe tutandikira omukyalo oyo yennyini yatugamba mumbalire sente z'emmere muzitwale ewa RDC oba ku gombolola ffe twabalira ne tugenda ewa RDC ne tugenda tukugomba ne bamuyite tumuserezeme n'agaana tugende ku poliisi ne bamuyita n'agaana mwali mubazeemu sente mmeka ffe twali tubazeemu akakadde kamu 6,000 era yatulagira yennyini nti mukozese ekifo kyamu